mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nyo n'ekirala likinga video kati onaku olwaleero nzize nammwe abaana abawala abakyala njagadde mbawe ku ddagala erigenda obayamba ku nsonga y'okubeera ng'ofuna obwagazi mukimanyi bulungi nti abakyala ekyasinze obbasumbuwa kyekiyitibwa obwagazi buliwo obulo obwagazi bingi by'obutagenda kubeera ng'ofuna ddala mu nsonga eyo ey'ekikulu buliwo obulo obwagazi oba tojja kunyumirwa buliwo obulo obwagazi amazzi gabula kyo kye mulina okumanya buliwo obulo obwagazi bibuza byonna ebyo biwandirabye mu nsonga eyo ey'okwebakako mu nsonga y'ekikulu kati n'olwekyo njagadde nkuwe ku ddagala erigenda okwongera obwagazi wansi mu bukyala bwo nkusaba ofune gwe bayita katunkuma katunkuma obutulo obwo mbabulidde nnyo bulungi nnyo ku nsonga y'obwagazi katunkuma obwo obutulo obutono osobola okufuna nga bwengedde oba nga buto oba osobola obugatta wamu obutono obwengedde kati w'obufuna nkusaba obuteeke mu kantu awo mu kakebe k'ogenda okubuyengeramu kati bw'omala okufuna obutula nkusaba ofune obukoola bwa katakula funa obukoola oba ebikoola bya katakula akatakula ddagala funa obukoola bwa katakula obuteeke omu mw'otadde katunkuma bw'omala okufuna ebikoola byakatakula nkusaba ofune obukoola bw'eddagala bayita kafumita bagenda funako bukoola bwokka olw'ensonga nti obusigo bufumita koola bw'oba ofunako ku kafumita bagenda ofumita bagenge obukoola nawo obuteeka omwo mw'otadde katunkuma mw'otadde akatakula gattamu n'obukoola bwa kafumita bagenge kati bw'omala obuteekamu nkusaba oteekemu amazzi teekamu amazzi bw'omala okuteekamu amazzi nkusaba obiyenge bulungi nnyo biyenge bw'omala obiyinga ng'olaba obiyenze bulungi obutulo obwo bunyigenyige bugondere ddala buggwerewo ddala n'eryo nalyo liyenge biyengere wamu kati w'omala obbiyenga bulungi nkusaba osengejje amazzi ago gasengejje bulungi gabeere mayonjo kati amazzi ago obeera ng'ogatawaaza beera ng'ogatawaaza gatawaaze ng'ogayingiza munda singa obeera obifunye nga biwera olunaku osobola okutawaaza emirundi egiwera ena emirundi ena oba esatu oba etaano obudde bw'oba ofunye beera ng'otawaaza amazzi ago gagenda kuyamba bulungi nnyo okubeera ng'ofuna obwagazi wansi bulungi nnyo eddagala eryo ligenda kuyamba ebiseera ebisinga eddagala eribeera ery'okutawaaza wansi lireeta ennyonyongezi ze ziyamba ku nsonga eyo ey'omukwano bulungi nnyo beera ng'eddagala eryo litawaaza bwe kityo bwe kiri njagadde nalyo ndibabuulire musobole oddikozesa libayambeko bwe kityo bwe kiri mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nyo n'ekirala likinga video mubeere bulungi mweraba.